My fellow South Africans, I would like to pass this message to the general of MP3. General, stop killing my people, stop killing my soldiers. I don't believe you want to see the full force of South African Army. I don't believe you want to see stop killing my soldiers. Whatever is happening there in Congo, it can be resolved. This thing of Tutsi people and the government whatsoever, it must stop. Sit down with your government. Try to resolve this issue. But once you kill on killing my soldiers, I'm telling you, I'm not asking you, I'm telling you, you don't want to see the full force of South African Army. We will kill everything we have. We will destroy everything we have. With whoever is supplying you. Stop killing my soldiers. Yes, it's political. Your people, your refugees are here in South Africa. Some are living a better life. Some are driving piggies, delivering food around our country. Your people, stop killing my soldiers. Nkwaniriza nategwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo omujasi owa SADC alabiseeko mu katambi ng'agenda maaso n'okuba ng'alabula abayeekera ba M23. Omujasi ono avuddeyo n'asaba bakomanda abakulembera ekibinja ky'abayeekera ba M23 okuba nga bayimiriza okulwanagana era omukulu ono avuddeyo n'agamba nti akooye okulaba abantu tuwe abajasi abasadaka nga battibwa era omukulu ono avuddeyo n'agamba nti asaba abayeekera ba M23 bakomye okulwanagana bakomye okubanga batabubi nnyo abajasi abasadaka ng'okulwanagana kukyagenda maaso mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo Eastern Congo wakati w'abayeekera ba M23 n'amagye aga FADC awamu n'ebibinja ebyabayeekera okuli FDLR n'ebirala eby'enjawulo nga bino byona byegatta ku magye aga FADC okulwanyisa abayeekera ba M23. Omukulu amanyiddwa nga Vita Kamerhe omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti olutalo okuyimirizibwa mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo kwe kulaba nti Uganda ne Rwanda efuna bagiteekako sanctions. Omukulu ono bino yabyogedde ng'aba US Congress nga bakyaddeko mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo era omukulu ono Vital yavuddeyo n'agamba nti eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda bateekeddwa okufuna sanctions y'engeri yokka ey'okulaba nti bayimirizaamu okulwanagana okugenda maaso mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo era omukulu ono avunaana amawanga gano okuba nga ge gali mabega ow'ekibinja ky'abayeekera aba M23. Vital Kamerhe yasabye United States government okusaba UN Security Council bagende maaso n'okuba nga bateeka sanctions ku ggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda olw'ensonga nti waliwo reports nyingi eziraga nti amawanga gano gali mu kusupportinga abayeekera ba M23 era omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti abajaasi b'amawanga gano singa bafuluma eggwanga erya Democratic Republic of Congo bannansi b'eggwanga lino bayinza okuba nga bafuna emirembe.
Nga bwe tuwogerera abantu abasoba mu miliyoni 2.7 bebaakadduka mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo bali internally displaced, abamu bayingira ebibuga ebirala omuli emirembe ate abalala tebakyamanyi ekani mu kibira, era abantu abawerako nate bongedde okufa mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.